Omulabi wafe omulungi nkwaniriza ne ku program The Bride of Bliss. Muno nga mutukutusizaako emikolo ez'okwanjula ssaako n'embaga. Sat on the edge of the bed and you said I never knew that I could feel this way. Love today can be so difficult, but what we have I know is different. Cause when I'm with you the world stops turning. Could I love you anymore? Hello good people, how are you today? Musibye mchamwe bale kwekumira ku Rest TV. Mbakulisayo mu kanisa abagenzo kukungana mwebale. Abafiridwa bambi tubasasira. Mukama abagumira abanyigene emitima. Atina mu abatuse ku buwanguzi birthdays abawezeze emyaka abeyongedde ko plus one. Namwe tugulumiza Katonda. Amanya nze Nelly Williams mbera nyingi dewo ne shoyo eyakavi ekyasinze wano. Remember nze musajja nze eyasalawo okukolera ekintu ekifaanana bwe kiti. Okay? Okuletera ebyabagole byonna byosobola okulowoozaako. Ku mulundi guno ndi wano ku Bride and Groom Expo. Ebintu birungi byerere. Nkuletedde gowns. Nkuletedde abaana abawala banyumidde gowns. Nkuletedde photography. Mulimu yenjogere kindeke ki. Mulimu abagoma, si mulimu abakeeki, mulimu abatimbi, photographers, mulimu ab'emmotoka, emmotoka ez'abagole, mulimu aba honeymoon. Njogere kindeke ki. Reception venues. Wano, njagala nneetoolole mu kati bwenti, zijja nkusoosootolere. Ntandikana wabifaananyi, ntandikana wagoma si ntandikana. Saagala oveewo. Nkuletedde kankole mati went attentive. Sat on the edge of the bed and you said I never knew that I could feel this way. When to say nchali mu Bride and Groom Expo wano when to say baba iseba ES photography bakuba ebifaananyi ne babikyusa ne babinyola ne babizza mu kala gwe kennyini gy'oyagala. Sizze kuboogerera naye leka mbabuzeeko tumanye bakikola batya, babitwala bweru, babitwala wa. Edda batugamba nga tulindemu ebifaananyi bagenze biozaamu. Naye ntuuse mba ES photography nsangiddwa nga waliwo omwami wano. Katumubuzeeko tumanye yaani, mu ES akola ng'ani, yatulongoseza wano, yakuba obutabo, yakuba ebifaananyi, akola ki? Ssebo nsanyusa okulaba. Kale ssebo, nange nsanyusa okulaba mukama. Amina. Simanyi ssebo oba amataala gatukoze bulungi tugende mu maaso oba. Okay. Ssebo amannya go abalabi baagala okugalaba. Amannya gange ye nze Adrian Sankind, director ES photography. Hey, tuline director. We twogerera tuline director kamala okusiba amapeesa. Obadde amanyi njogera ne munnange naye n'omugaga yennyini tutuuse tuli naye. Twagala tumanye ES photography beebaani, bava mu baani, kuba abamu bamanyi okugamba nti bino ttabi nti simanya ki. Naye katumanye ES photography yaani era basangibwawo. ES photography is a photographer and videography company. Well, we've been in service for now 6 years. Ngaba bimanye mnaye. Musangibwawa. Yatutandikira from scratch. I know. Yeah, all the. So tusangibwawa kwa Access Building, Kulubaga Road, Level 3, Room B11. We tusangibwawa, tuletaze. Tuli willing okusavinga bulungi. Tatuseera nnyo naye era tusaba ssente zikola omulimu omulungi. Bw'oba ng'obadde ojjukira bulungi waliwo omukolo gwa Kadima. Kadima. Abantu bano be bakola omukolo ogwo gw'olaba olowooza gwali gutya. Bakola ekintu ekirungi ennyo naye mukama mulungi tusisinkanye omwami ono. Nja kumubaleeterako lumu tumusemberere nnyo twongere okumanya y'ani asangibwawa packages ze tumumanye naye yennyini. Bojamo Expo, we give you a voucher for a discount of 5% on any package you choose. Yeah, that's the gift we are giving back to our clients. Abaze mu Expo. Now, just in case omuntu tasobodde kujja, nze tosa company nkamutwalira. Munzikirize tweyongereyo tulabe abalala bo bategese batya ne ES bwati bwafaananye olunaku olwaleero. Mukama mulungi Kadima wuuno tumusanze waali bamutimbye
omwana ono omwana mulenzi ono akuba ebifaananyi nga maanyi nga birungi nnyonyini ddala nga bw'olaba ebifaananyi bye ba displays olunaku olwaleero ate namukuleeterako kolumu ku mbaga y'akadima ng'akoze omulimu omulungi saagala nkumayireyo jangu wamu nange tunyumirwe wamu expo tutuuse ku Onomo Hotel Kampala abamu mubadde mumuwulira oba Onomo oba mubadde mwagiwulirako munzikirize abantu bano batubuuzeko kati ni nnyonyo ate tulyoke tumanye ki kye bakola baanonye ki Hotel and Bride and Groom, why are they here? Let's get to know. Hello. Hello, how are you? How are you? I'm fine, thank you. Your name? My name is Patricia. I'm from Onomo Hotel in Kampala. Patricia, nice meeting you. Let me say hello to this gentleman as well. I'm Quentin. I'm the general manager and Patricia is our operations manager. Oh, good. We're happy to see you. Hey, Sabo Genze. Please don't run away. Just say hello to the people. Hello, my name is Derek. I just came here after work. I'm actually the head chef at Onomo Hotel. Oh! Yes. You guys, you're the one dealing in those sweet things because of that. Sweet, salty, everything satisfying is my play. Okay. Yes. Wow. Who does the Onomo setup? When I went there, it is very catchy. Who came up with that African touch? It's all our ideas. So the brand just sets everything up for us, and then they allow us to be creative enough to make sure that their ideas come to life. Why are you here in the Bride and Groom? Because you're not selling gowns, you're not selling flowers. We are here to sell the space. We are here to sell the space. We have enough space. If you want to have a wonderful, unique wedding, we do tailor-made weddings. We have space to have that small but amazing function. As you heard from him, the food is amazing. No, not even him. I've ever tasted the food. So you know that our food is amazing. So if you want to have that tailor-made experience for your wedding, if you want to have that beautiful day that you will always remember, we are here to sell that to you. One thing I know about Onomo, the reception is exceptional. These guys make you feel you're at home. That's the report I can give. Allow me go ahead and see other exhibitors. Hey, how are you? Thank you. Your name? Elizabeth. Elizabeth, this is REST TV. The show is called Bride of Bliss. We want to find out what brings you to the Bride and Groom Expo. We're here to offer Bunyonyi Safaris Resort as a wedding venue, especially those interested in destination weddings. A lot of people have never been to Bunyonyi Safaris Resort. We are right near that crater lake, Lake Bunyonyi. And we have wedding venues, we are offering honeymoon packages. Even if you married some time ago and we have anniversary packages, we know Christmas is coming up, you can come celebrate with the family. So we have a lot to offer for those wanting to celebrate and need a unique venue. Why is it Bunyonyi? Why the Bunyonyi name? We get our name from our location, the lake Bunyonyi. It is the second deepest in Africa, and as the name suggests, it's a lake or a place of many birds. So you can see we have a lot of birds around, something very unique to our area. That's where we picked the name from. You say your name is? Elizabeth. Thank you so much, Elizabeth. Just your name, sir? Arthur Tumwaise. Arthur, this is Bunyonyi Safari Resort. Please check them out. There are websites and you can even call on that number. We can link you up to them. Let's continue. Tuongere tulabe abalala bale sechi balabye chi ndaba gowns nyinji dala simanyi na kumanya ndagewa nkulagariwa. Wow. Waliwo gowns zotunulako no gamba laba soko tunule gown efanana bweti oba ye yambalwa ddi oba yambalwa ku yambalwa ku mbaga nayo oba ye yambalwa ku kasiki. I really don't know. How are you? I'm okay. How are you? Fine. Erinya lyo? Shira wazam. Ngola bise bulunji baba itabani. Penny's bridal. Wow.
Penny wali, wali wogwe nsobolo kwa gira na ye. Hey, hey, please come say hello to the people. Come with me, come with me. Let's look at this. Oh my God. Oh my God. Look at the details. Look at the details. My God, my God, my God. It's the Bride and Groom Expo. We're tutuuseba tugambie wa Penny Bold Bridals. May I talk to someone, please? Penny, how are you? Good, how are you? Fine. Sorry, I've been on phone. I had an urgent call. So it's a good thing. It's a good experience, awareness. Bulichimu is, I think, is good. Nemazima Penny, tosera nyonge bintu bebirungi nyolengera gowns weziri. Tosera nyo Penny. No, tosera nyo. Our prices are affordable. We're bringing quality gowns and affordable gowns. Of course, not very cheap, but affordable. Penny, ekintu okikuba mu Kampala wano. Thank you. Abantu babulire bakusanga. We are located on Bombo Road, opposite YMCA. Annex building front shop. Eduka Dene. Ediduku Bombo Road, Edia Bridal. That's us. Okay. Munzikirize mbuze kumuchara ono. Abama nyo kugata gata. Mula bikamuaga sega seda. Chumuli ya kumanyago? Gertrude Nachova. I'm a bride of Penny. Yeah. Just nyongelo kuita. Abakole vona valye yo. Bobo nonya your dream wedding. Bobo nonya your dream gown. Please support Penny Bold Bridals. You won't regret. Omuchalo no Gertrude. Mwamulaba namubaletira ku Bridal Bliss. Yakubo muziki kumbaga ye. She had the best gown detailed bulunji mumugongao. Chemanyi producer wangaka kutere deyo ka gown ike. Ngamanyi. Erambo nabe tuwa itu wakalaga. Yali tewali yali akambadde soko tukonere muko wakona luli. Okay, sagalo vewo tuchatambulira ddala mu Bride and Groom Expo. Wetolole nange nchakulaga binji ebili mu Bride and Groom Expo tovao. Okay. Tutuuse mu mmere. Mu mmere, mu keki, mu uwokusula, just not tutuuse. Kakati bagenda tugamba. Bakola chiva timbi. Why are they putting on white? Luachi the setup is like this. It is this romantic. Ndababu kando bate buocha simanyi. Na ye, ngabyo nevi akabibi osolo kulozako. Wevili. Bate gese bedroom. Mukwano gwango wa honeymoon. Luachi ogende wa Nanscombe restaurant. Simanya Nanscombe hotel and resort. Bano, katumanye bevani. Hello. Hello, good. How are you? I'm fine, thank you. How are you, sir? My name is Daniela. Daniela, who are you guys? We're Fairway Boutique Hotel, yes. We are a homely environment. We provide hotel services, accommodation. We do conference facilities and entirely food, yes. Oh my God. I've seen the bed well set right there. Is it for honeymoon? Is it for Valentine's? Yes, so... this particular setup is one we do for the honeymoon package that we give with one of our wedding packages. Yes, that is the signature wedding package. We give the bride and groom a chance to have a stay in our executive room. And this is a display of our executive room bed size. Yes. This is so nice. This is so beautiful. Do you do these things yourself? Were they made here or they're imported the way they are and you just put them there? They're not imported, sir. We do them ourselves, yes. We have a team on our staff that does all this decoration. So when the bride and groom come, they're going to have the feel of, yes, we were thought about before we actually came here. Okay, tell us where you're located. We're located on plot 3, Kafue Road, Nakasero, in Kampala, opposite Golden Tulip Hotel. Okay. Is this the Fairway that we all know, or this is another Fairway boutique hotel? It's the Fairway that you know, but then with a touch of a
few different things, yeah? You should all come by. We have a new restaurant. It's called the Food Park. It's down by our pool area. Then we still have the Asian Fusion. And then every other thing is just renovated differently. So, yeah. My name is Nelly Williams. Don't you go away. I'm still moving around to see who... So, mugole wa penny. Kanso kenye kubye selfie. Sagaloveo na maulide kambanyu mizeo mukwano zena maulide. Oh no, ayagala bulunji buli wenyiga mwatunganzi kakanya tanzikiriza kukoba kuselera buli wembera uno yagabirira. Sisa, buli wayogera edoboza nsesa sisa. Uno mwagara omutufa nyonyogera. Buli wayogera edoboza nseko nseko. Mukaulida, mukaulida. Hi everybody. Tuli wano mu Bridal World. Abana bale se muzigo goka. Ndozo solo kulaba bona bona busanyu bwe bugole bwe tunula kono ogamba banange mbaga yange yo yadi abana balonze ba models, but even the gowns are beautiful. How do you look at them? Their stall is this beautiful and cute. Bwe tunula ona, I think these guys are winning this thing. Katulinde tulabe na yenga bana abana balabika bo be basinze okola display. Banonyeza yabana abawala abalunji bokaboka kugamba bana abana abansana abannemesezo kubanga embaga yange etuuka. Na ye chensobola okwogera konti ba displaying the gowns ezenjawulo ezina sequin ezina satin ezina details ezenjawulo. Bw'otunulako olabanga waliwo Cinderella's, waliwo fitting, waliwo mermaid. Bakoze gowns ezenjawulo nga nungi nnyo nyini ddala. Ekyenjawulo bano kye bakoze nti balina ne flower girl dresses, balina ne peggy boy suits. Kwegamba otunula awo n'olabanga amaanyi go manjiko. Okitegeera, munzikirize ntambulekoko wano mpola. We are looking at the satin gown. Wandyagadde waliwo abantu abamu nga tebaagala nnyo those details ebimyansa nga bo baagala simplicity. Bw'otunula gawuni eno yonna yo ogiraba nga mugole naye tekuliko sequin okujjako pearls wane eno waggulu. N'olaba nga omugole ali very well detailed naye ng'ate alabika bulungi nnyonyini. Some people don't need those shimmering gowns. Naye bo baagala eri simple. Bweti ne bw'ogitunulako obutunuzi olaba nga gown eri simple bakozesezza satin omulabe ddala ng'omugole avira ddala bulungi. Then ne bagereta details wali eri waggulu ne zirabikira ddala bulungi nnyo nnyini ddala. Here comes a beautiful other bride alabise bulungi. She's well dark skinned. Tebamumyusizza tebamwerusizza n'akaviiri kali that simple. Nanyumira bulungi nnyo gown. Gwenno ali eyanoonya gowns faayo nnyo okulaba wa w'ogenda ani gw'olina okulaba era gowns kizoyina okwettanira. Tulabye gowns ez'enjawulo. Olaba gown efaanana ng'eno ogiraba ngeri up bannayo omwami agudde ono naye era ne ku mbaga bagwanga oba babaabaki bagwa ne ku mbaga abo b'olaba naye wamma mbadde nkyakugamba tuli ku gown eno erimu ekimuli kyayo ekiri just within nga erina akatimba waggulu akafaananira ddala skin y'omwana omuwala ono amodolinze. Omuwala ono bamulese mu kala ye okusobola okusuutinga gawuni ye. Tebamwerusizza tebamukyusizza asigadde ku nakyo kala ye. Sisobola kusukka wano munzikiriza ate ngendeko n'ewalala naye mukkiriza omukyalo n'atubuzeeko. How are you? I'm good. How are you? I'm fine. What's your name? My name is Helen from Bridal World. We are located on Universal House Loom Street. Universal House Loom Street? Yes. We've been in this thing for over 5 years.
So, only 5 years. Yes. So people out there, if you're a potential bride, please come to Bridal World Loom Street. Kamala okulonda yakawala akasinzo okunyuma neno tuzinemuko nako nerangirirako omukisa gwembaga. This one or this one? Kanemu kanabiri kafumba mwanyi kata konkome. This one. Ooh. Hey, mumve kumi no sibi adala. Tovao. Okay. Wendy baba itaba cake studio. This farm banaba ba bakers ben nasoko kulaba ka kantu ke bayita the dancing cake. Now you see how I know you. Yes, yes. Be bantu nasoko kulaba ko the dancing cake kati gwata jimanyi oja kujja mu cake studio bakakubulire kabera katya because tebakisasulide kuchikunyonyola. Okay. Cake studio bakoze cake ezenjawulo ezirabika obulungi naye nga ate ziwoma. You know me, ku Bridal Bliss mbadde ngamba buulira si sudi ya muntu atamanyi kyakola. No. And promise me, even mu expo muno, sigenda kuleetera bantu beseekakasa. Because saagala nange kuwa kyeseekakasa. Okay? Nkuleetere cake studio. Cake studio, bwoba otambudde tambudde, oba obadde osoma magazine. Cake studio ebadde tebulamu. Mukikuumye mutya? What should I say? Kisooka nsanyusa okulaba. Thank you. Mwebale kukola bintu birungi. And thank you for sharing with quality. Bannange nsanyusa obbalaba mwenna abatulaba. Kyayogedde kikulu. Tasudia atalina ki? Gwateeka kasa. Naye kituufu kiriwo ekiti. Kye kitukuumidde eyo. Kye tukola tukyekakasa, tetukyagala. Ate lwe tujja wano omanya. Tulina kye tukola ki? Kyemukola ekirungi. So I trust you on that. Era nsiimye nnyo bw'otandise programu eno. Nti tosudia atalina kwalite. To recommending atawe kintu kyennyini kyekirina kuba. So show eno bagiyita The Bridal Bliss ebeera ku Rest TV. Naye tufaayo ne bwetuba tulaga omukolo. Okyayinza okuba ng'olina ssente naye nga tewateeseemu kimala mukolo gw'okutuuka kubeera ku Bridal Bliss. Era tuguma ne tuguleka. Kazibeere ssente. Bridal Bliss mbalabye. And I trust you, the sky is limit for you. Hallelujah. I love the way you present. Oleta abantu ofa ku quality and that's all. It's one day. And work with the best. Work with the cake studio. You can't go wrong. We are giving out a free wedding cake. Oh. Gwaliye ya alaba. Echo chiulide. Kanchize mululimi olwafe. Runorubaderu nyanyimbe. Bagaba cake eyembaga. Bagenda ku. Waliwo kuwangula. Cake eyembaga yo. Kakati bwoba owangudde kitegeeza keeki nga bo baleeta keeki nga gw'osamba. Ng'asamba ki? Gown. Meanwhile, bino byetulimu si bimuli. This is cake. Well displayed. Bw'otunuulira eyina story egiriko. It has a story. Size ziri emmeeza. Omutimbi tannatimba simata n'ekitambala kirimu ekituli naala. Keeki gitunuulire. Bajikwagazisa nga bw'otuuka oyagala olye cake. Naye nga tonnabadde omukolo sigugwo. Sigwakola ku bya cake. Naye otegereyo embeera nga bakuteddeho cake naye nga you feel like obanji gwemu. This is just cake. It is cake. Abange, it is cake. Wano wetuli babayise ba Creation Nation. Bw'oba obadde weegendereza nnyo Bridal Bliss, Creation Nation ali relevant. Weebuuze lwaki baatulaga emikolo egimu ku gye twaratinga last year egimu ku gyasinga okukikuba bano abaami be baakola omukolo ogwo nga tannabatubuuzaako munzikirize nsooke mbalageko ebifaananyi bino
botambuza amaaso simanyi oba kamera yange enesobola okukikulaga obulungi abantu abo abamu mubamanyi wali ono laavu wammwe sweetheart wuuyo nabo be bamukolako mukoze mutya okubeera nga mukuuma ekintu kino nga tonnabuuza n'abantu mukikoze mutya okubeera nga mwekuumira ku mutindo okwekuumira ku mutindo okubanga tukola ekintu nga kiri kirungi nnyo kiri perfect kamera yammwe yawukana etya ku kamera z'abalala kamera zaffe ezo za bbeeyi kuba mulimu oli abeera ne kamera ng'aziyiza buyiiya naye ezaffe bambi abaana kati baguze kamera naye lwaki eyammwe efuuka ya njawulo ezaffe tuziteekamu nnyo obukodyo bungi bwe tutasobola kulagirira balala ekisobo tubuulira amannya go ne wa creation nation we tubasanga amannya gange nze Serugera Uma Rujumba ne Harriet Siryerabira kubayo mukyala mfumbire toki nabagambye ba photographers ennaku zino bawasa bawasa babeera bayonjo basetinga ekintu jjukira bu studio bwaffe buli eri buwetegeka enkuba that is very good creation nation musangibwawa creation nation tusangibwa opposite ku parliament okkiriramu katono awo ekizimbe actually kinerabirira erinnya naye nga ng'okutte ku luguudo oludde jjinja sisobola kusukawo creation nation ekoze emikolo egyakabi gyokka bw'oba obadde otugenderera tulaze ng'emikolo egyakabi ne aba creation nation nga be bagikola ntumidde nnyo omwami Larry, thank you so much for being part of the Bridal Bliss. God bless you ate nkwagala nnyo. Munzikirize mbalageyo abalalalala bensobola okusinkana olw'obudde bwaffe. Okay. Twebuuza aba Silk Events banoonye ki mu Bride and Groom Expo. Because gino si mikolo gya Rema, simanya ki? Show, concert. Si concert ya Rema, si concert ya Kenzo, si concert ya Daudi Rumu. Si concert ya Judith Babirye je tubamanyidde Bride and Groom why are they here we are happy to see you Sebo okay, thank you very much your name I'm called Peter Kamrali I work with Silk Events as the administrator and technical manager Silk Events why are you in the Bride and Groom Expo Silk Events first of all we have been in this industry for the last 20 years and we have been working with Bride and Groom that's new vision in charge we deal mainly into production, we provide lighting, we provide sound. We hands who are working in the what? In the main tent through during the what? The providing the deco, providing the sound, providing the lighting and the stage, that's Silk Events. So Silk Events deals in stage, lighting. You don't do music? Yeah, we do music. We do full production. We do everything. We do sound, we do lighting, we do concepts, we do concerts. We provide platforms, everything that deals with production. Aren't you guys very expensive? Can a wedding, someone preparing a wedding afford you? Yes, they can afford us. Silk Events, we begin from the top till the end. We can provide you you can even do a birthday party for you, a baby shower. We provide all that for you. But the bad thing people, when they hear about Silk Events, they think it's a very big company. We do things worth millions of shillings. But people can come to our stall. We give them some of our products that we have. We provide to everybody, all sorts of, we provide everybody the sound. Nkazinze nange abantu bano nabo batusobera sente zibalya nyingi oba ne nkazinze kennyini ng'akake talina kyaŋŋamba okay wetuli wano eno tulimu decoration and cake abaami bano tuzze tubalaba ku mitimbagano classic deco and cake tumuyina omwami yennyini mukwatiriza ne mmusangawo tugenda kwogera naye bino abijjawa edda twafunanga obukomera bwaffe ne tutimba ebintu byaffe nebinyuma bino abijjawa yabyenonera mwebiri e Kampala bazungu be babireeta ndi naye wano eno saagala oveewo tbnangaokusisinkana company name like babayita baani batuyita ba A-Class Cakes and Decoration Services A-Classic yes the A stands for Almond
Oh, okay. Tuli wani amoni yegwe kyecho mukama. Kyechi kwaudde kubatimbi abalagwa babo basasula sente nyingi okujja n'omulimu ogufaanana bwe guti kikigwe ekikufudde owenjawulo. Ekinfulo owenjawulo, first of all, abakozi bangi sibayisanga abakozi, it's a team. Kyekisookera ddala, then ekyokulala tutula wansi ne tukola ideas ez'enjawulo ne concept ez'enjawulo ne kitwawula ku balala. Mukulu Amon, omaze bbanga ki mu mulimu guno ogwa decoration? Kubanga ndaba ng'osusse ku banno, oyiti like you've excelled, osukkulumyeko ku balala. Kikutwalidde bbanga ky'okutuuka wano? Mazemu emyaka 8. Myaka 8 gyokka? Joka. What helps you? Kiki ekikuyamba okubeera ng'okuumya omutindo? First of all, ndi musajja atya Katonda, ndi musajja mulokole, n'ekyokulala ndi faithful ku baclient bange. Kinyambye okuba nga nkuuma omutindo ebbanga eno lyonna. Okay, ndowooza olabye kye bayita ebintu, olabye kye bayita gowns, olabye kye bayita service providers. Basically, wano nkuletedde ba service providers abalina gowns, abalina lighting, abalina decoration ennungi, abalina cake ezakabi, abalina abakola photography owakabi. Naye sisobola kusukkawo wano eno, munzikirize nsiibule. Njagala okwebaza abateeseteese Bride and Groom Expo. Njagala okwebaza ennyo ne ba service providers abeewaddeyo okujja to take part in this expo. Abantu bano bateekamu sente okubeera nga batulaga ekintu ekirungi, ne ba winning, ne bateekawo raffle draws mwe musobole okuwininga. Tuyinza kubaddiza ki? Tujjako kubagamba thank you so much. I want to say thank you for ESL ya hosting ze wano ku story wenjogeredde wenkoledde. ES Photography, thank you so much. Uncle Adrian, I love you. I want to say thank you for Kushona Designs. Bebanfu la chino chemwaga la chemulabako. Thank you so much, Kushona Designs. Wali kunami Rembe Road. And njagala okwebaza enyo Regan Irakoze. Thank you so much for all the efforts. Okulaba nga sheno leero egenda kumpeo. I want to say thank you to Loretta Nagai, my producer. I love you. Okoze chona chosobola. Okulanga show eno ebeera nunji. Kumpeo. I want to say thank you to Ivan. I want to say thank you to my PD. God bless you. And for today in a special way, allow me say send shouts to Jovan. Nero kutu mtiko nyo. Kulete debitu nyo bilabe. Owaseko Jovan Rachito wasa. Sylvia Echeyagari ne wali rubo. I want to connect you to Jovan. Tulavenga tubateka ku bridal place. Okay. Mulabu wafe omulungi nkwaniriza ne ku program The Bridal Bliss. Muno nga mutukutusizaako emikolo ez'okwanjula ssaako n'embaga. Sprout Management. Hallelujah. Hallelujah. Wow, wow, wow. You're engaged. Na kwesiza omubiri n'ogwo moyo. Na wangula omulabo lw'omusaayi. Tunuulira ebyo by'okoze byonna. Nitenda yegwansi kyeri eri wansi ewanyomebwa. Okoze bingi bingi dadi tonese kugwa. Leero nze ndese kwebaza webale. Kafufunga nkoyo tambula landiroda konkona enoloni zikula byona wabiponya amaziga
wasangula akase konze nemfuna nemazina nzekenzina Ebenezer.
Afanana Yesu taliyo Afanana Yesu simulabanga Nonyesa, nonyesa, nonyesa Afanana Yesu Everybody, one, two, go! Afanana Yesu taliyo Afanana Yesu simulabanga Nonyesa, nonyesa, sinambuzi Hey! Ah! Afanana Yesu simulanga Nonyesa, nonyesa, sinamusu Afanana Yesu tali Afanana Afanana Yesu tali Tali yo Afanana Yesu simulanga Nonyesa, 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 simulanga And the Son, Nariyamo Yomutuku, and the Holy Spirit.
yakwata najisembeza namba keji najisembeza sitani na akaba najongera bwana mulezina yetegeka nagamba jibeti. I'm going to go to the house. I'm going to go to Amanya na chichokola ku Rest TV then ndio ke nkubuze byange awe wao amanya nze sempija Charles Munasingo ndi musomi wa maulire ku Rest TV nkola kone programs endala nyingi nyo bingi byenkola era mu mukolo guno ndi ngakalabala bawago bane nsanyusa nyo kola mwe bale kuteekateeka mukolo gw'abaana bano kitiba tuchidiza mukama omanyi Katonda asobola okwewuunyisa Katonda asobola okukubako omukisa ne gukufukira ekizibu kino tubadde mu kizibu kyennyini eky'omukisa era omuntu ayinza okwebuuza n'agamba nti lwaki mu bifo byonna basazeewo wano singa omala n'otuukako reception gy'egenda okubeera ate it is so massive kwegamba ekintu kino kyonna kyonna nze kinneewunyisiza Katonda bw'ayogera ekintu munnanga atuukiriza era twebaza bwebaza Katonda enteekateeka zonna twagenda mu kwanjulwa nali omu kwaba bagenda mu kwanjulwa twasanga enteekateeka ng'omuntu ayinza okulowooza ekintu bakitegekedde mwaka mulamba kino kyampadde eky'okuyiga nti bw'otrustinga Katonda nga zabbuli bwegamba amannya agakola keeki mannya ki amannya fortunate is cakes yefe aba bekinze keeki eno baba wadde obukadde bumeka banange chachi yasonze material omusumba kiweeweesi na tuwa senti. Zoneza akoze materiyo wa kekeyo. Na yabao abana abano goba manyi. Kubache tunonya, manyi feba na maulire. Tunonye bintu byaffe tubizula. Olozo mwana ono si, taina Luganda kupasta chiwewesi dala. Banange taina Luganda kupasta chiwewesi. Na yo moyo mtukuvu. Yali dinga pasta chiwewesi. Nga tulimu service. Umana yali aze kuwayo. Musomba na amuita. Na mgamba komao. Hagendo okutuuka batnambuzo ino omwami bakula babikiye kwaba namugamba naye nga mpulira amafuta agakola ki agakola embaga nekitandikirawo musoma nabuuza abantu nti mugenda kutandikirawo abaani abagenda okutusupportinga mu kino baani abagenda okuwaayo chachi olwokuba ejjuza abantu nga ffe abakola keeki
mulimu abakola abali abapangisa gauni mulimu abatimbi abasaluni abantu ne bavayo ne balaga omwalo oyo omukwano. Yes. Soko obulira abantu bano we bakusanga kano akalongo kakuwadde kabulire kubanga naye wawaddeyo. Yes. Tusangibwa Ntinda near Uganda AIDS Commission ku stretch awo era bw'otuuka awo n'obuuza Fortunate Cakes bakuleeta bulungi. Tuli Ntinda emabega wa Uganda AIDS Commission. Okay, nkyakuleetera abalala bangi, kkiriza gwe tuula butuuzi, nze mbeyi nga nze neetooloola, nkutuuseeko ebyakabi eby'omulembe n'abantu abategedde Katonda abawaayo ku lwa Kristo. Saagala oveewo nkyali Nelly Williams ku Bridal Bliss. Nga mubadde mukyali awo, bwe mbajje mu kuwummula mumbaleetedde babuwembo closer now, nga sawundi evuddemu, ng'ebiwoggana bivuddemu, mbaleetedde babuwembo, abafuuse babuwembo. Nze nako mu bbalaba nga buli omu ali bibye naye nga bateekateeka babeere babuwembo nga n'omukyala erinnya eri alikolerera ng'alyagala. Mwenno eyabandaba bangi mwagala okusharinga erinnya naye amateeka tegabakkiriza. Kaakati oyinsooka kusooka kukola kintu ekifaanana bwe kityo abasumba ne bakikkiriza. Mwana wattu n'osobola okugabana erinnya. Ssebo, nsanyusa okukulaba. Nange okusanga ssebo. Njagala oyogereko nnyo, oyongereko ku ddoboozi, weebale na kunyuma. Weebale kusiima. Nze nalowoozeza nti Black atajja kunyumira, naye Black War alina details zennyongedde okunyumirwa. Ani yakiwoomyemu omutwe? Who is your designer? Designer wange chairman wa wano ku Fidelity One. Yeah, chairman wange abadde ankwasizaako ya designers bw'ati. Wow. Yeah. Tugulumiza Katonda nnyo olwa chairman, ate tugenda mufunako katini naye atubuulireko byabadde bitya. Kakati omukyala ali waneeno ye yakikubye dda kyapa mu mannya ge. Nzikiriza mubuuzeeko, nnyabo nsanyusa okulaba. Nange okusanga ssebo. Sooka obuuze ku batulaba. Yesu yebazibwe bassebo ne bannyabo abatulaba. Amannya gange bampita Rita Buwembo. Amina. Era kati bwe bakuyita naye kati lyerifuuse erirwa kuba tonnakikkiriza kati yeggwe. Tebakuyita naye yeggwe Rita Buwembo. Kuliko erinnya liryekkadde. Abaana bana batanda bakufuna linnya lino lye bagabana, oyinza bawaayo kalowoozo ki nga tetunnagenda wala? Mbawaayo akalowoozo nti nno bagumiikirize ate tebeeyonoonesa. Nabasajja balala bagumiikirize basabe Katonda batambulire mu makubo amatuufu Mukama ajja bakolera. Kyatandika bwe kiti lwali ku lunaku lwali lwakutaano nga 15 omwezi ogw'omusanvu nga 16 yali alina okubeera my graduation party. Kati nali nina okujja mu kibuga meeting Pastor Chris at West Center zigenda okola ki ku graduation party. But we twatuka mu kibuga na ngamba you go back kuba sinza abayise zine sawa sizemba koze ki sizemba itideko. Omukwano gwange nali naye ne mugamba tugende ku House of Rest tuumulireko eyo tujja tubeerako nga tutwaliriza ku budde. Twasangawo lunch hours pastor nga abuulira okumanya nga Mukama yakulonda nga byebiro byo aba yagamba nti no yakulonda aba yakulonda. Then before that omwami wange yali amaze okukola ki okukyala naye nga yagamba nti no talina ssente za kunkubambaga alina sooka kola nga omanya abasajja naye sikale si mwenna naye kyenyinza obbagamba when you have strong faith n'okkiriza mu Katonda ekyo ky'oyagala Katonda asobola okikukolera kyenyinza obbagamba janesigayo 15. Then the third round pastor n'agamba ani ayagala okukolera waneeno ekya embaga twawanika bangi nze nalinamu 10 mu nsawo nenjijja nensiga nengamba luno lusigira mwami wange mbanzirayo. Pastor Chiwewes Isaac nampita nagamba come back muwala gwe nangamba kumba okuva wali paka wali nenkumba nama nagamba abantu abali mu House of Rest nabagamba tukolere omuwala ono embaga nakajanja manekera ti nayogera n'abakadde ne bansaba omutwalo ogw'ente 3 so oloyogera namusumba ki
Pastor Isaac wano kichituti. Then nagamba, ah, okozotya. Obo ono dayo, soke tuchikole. Gatu chali yao, tuchetu nulide mami na avayo. Nagamba, abana mbawadde. Mbawadde ndi bagende bakolechi, omukolo gutambule. Neba za katona nti, as it one form of money, elazi nakoze sa, nizinyamba kumukola. Ya, nizinyamba ko, That's how they came. That's the base impa. That's parking abulungi. Nepi tamekuano jange. Na benga ndabatono neba zakatonanti. Kuchach kwenye neba mkuasi zako, bampa omogezi. Neba mpa. Abantu bonna. Omukolo neguitao. Gona guatambula abulungi nyo. Nchevali zakatonda. Tabadde wamu nafe kuba first day. Mbebaziza nyo mwena ababaddeko okuvira naje twatandikidde eri mu do's and don'ts na yene tumaliza mu mbaga ey'omwana omuwala n'omwana mulenzi babu wembo. Thank you so much for keeping it Rest TV. Njagala kubasiima nnyo mwena abalaba Rest TV. Fortunate, thank you so much for watching Rest TV. Bri Love wali kukushona. Thank you so much, you always watching. Oita n'abantu bajje balabe. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Nyambazibwa abanaffe. Walidi kunamirembe road, baba itaba kushona designs, beba vila nobu amanyi, obufana na buwebuti. Genda, ogenda kunyumida dala dala, ofana nenganze, obo okunsinga. Jovaniwe, wadoli haitio, bakukolako, novamu, actually, nofana nina dala nganze, nituwa angatue nkanida dala. So, mweyune aba kushona designs, mukama aba omukusa. Till next Sunday, I love you, happy new month. Mukama aba omukusa. Mulabu wa fe omulu unvi nkwani lizani ku program The Bride of Bliss. Munonga matukutusi zako, emikolo ezo kwanjula sako, nembaga.